Atumatu ekituufu buli omu mu nkambi ya Nupu yebuza ekibuuzo kye kimu ki ekyatwala Mpuuga ewa Museveni n'aba Nupu abalala ng'omukulu Bobi Wine tamanyi era biki abakulu bano bye bateesaako ne batuuka ne ku nzikiriziganya era n'akatambi aba NRM ke basuubiza Atumatu okuta kakalagira ddala Mpuuga nga ali ku mavivi ge kw'otadde ate n'ababaka abalala aba Nupu ngolobe gairira omukulu tibwabura okuta segirinya ne sewanyana na inga ekikolwa kya katambi kano atimatu kalimo embeera ya sympathy nti bagende okafulumya olwa abantu balabire ddala nti Mpuuga mwatu yakola omulimu gw'amaanyi okubanga yatuuka n'ofukamirira jeno Museveni ate segirinya Muhammad kutadde ne Alan Sewanyana olwo atandika divertinga abantu ng'abazza ku saidi ye ebikolwa bino ye osanga omusajja alude mu politics oyo Mpuuga ayinza okuba tamanyi jeno Museveni bana basajja bakozesa ate ne bamala ne bakukunamya ne bakuleka mu bbanga ensinga teryasobola na kuwanirira bye bimu ate ku bye baamukozesa yayinza okulowooza nti yanyiga epesa oba yazannya epesa lye ery'okuggyayo segirinya ne Sewanyana nyana ngolo atemwa tuatandise okubala entambula ze ne pulani ze okubanga zetu okirira ne yirabira nti atemwa tu omusajja gwali na dictator yetibuhabura basajja bakuzanyisa emizanyo ate ne bakuleka ne mu bbanga era mu mbeera eyo kuba abanupu abamu bavudde ne bagamba tweyanziza nnyo kubanga watadde ababaka baffe era ssanyu jerere naye ekibuuzo ekiri ku mmeeza lw'oyambadde egandula lwebata abantu bano kiraga nti olina amaanyi mangi mu nsonga ezo ez'amateeka ne bamugamba nti singa nakyo abadde asobola atemwa tunagenda ne yeeyimba ne misango omuli bamacete basanya bano abasiba bawozesebwa mu zikkooti masho naye ng'atemwa tunabo tebalina yadde n'omusango ne bagamba Mpuuga singa asobola stepping up n'agenda ate mwa tunabo n'abawolereza ate ne bavaayo atemwa tuye alinya mu kkooti omulundi gumu nasake gandula omusango guba guwedde ebintu ng'ebyo naye byonna yabikola emabega nga Bobi Wine talina kyamanyi. Pro Gen Media, likinga, commentinga, era subscribinga.